Ebitwetolodde bingi bye tujjako essomo era olwaleero ekikoola kyendabye mu mwala kinjigirizaayo essomo. Tuddeko awo nga nkooyeemu ne neewumuzaamu naye ne ndaba ekikoola nga kiwagamidde awo mu mwala naye nga we kiwagamidde amazzi gatambula sipiidi. Ne neewuunya ekikoola kituula kitya awantu awakulukuta ku sipiidi ennyingi bw'etyo. Tusse ne neebuuza naye ki ekindowoozesa nti ekikoola kino kiwagamidde. Mu kaseera ako ne nkyefaananyirizzaamu ng'omuntu ne ŋŋamba bw'aba muntu mu bulamu bwe tuba tutambuza obulamu bwaffe tuyimirirawo gye tutuuse ne tutunula gye tuvudde ne tutunula gye tulaga ne tugamba alhamdulillah Katonda ne wanaatutuusizzaawo. N'olwekyo bw'oba ng'otambuza by'otambuza akatono k'ofunyeewo celebrate along the way. Natuuse ku paati endala ne nsangayo ebikoola ebirala nga nabyo biwugana byennyanja ng'eri ku luyiira byavaayo dda nga biri eno wansi ate eno wansi ekiriyo byennyanja biwuga byeyongera mu maaso. They celebrate along the way. Let's learn to celebrate along the way. Twebaze Katonda olw'ebyo byatutuusizzaako. Tutunule gye tuva, tutunule gye tulaga. Twebaze Katonda olw'ebyo byatutuusizzaako nga bwe twetegekera okweyongerayo mu bulamu.